omulamwa gwe tuliko y'ensonga ya minisita okuzannyira ku buwangwa bwaffe oba minisita okugezaako okuddira ebintu ebyekyama n'abiteeka mu lwatu. Tetuli wano mu lutalo era tuli wano mu bubi, naye tusaba endowooza zaffe ze tugenda okuba nga twoteesaako oba tusaba zitunulwemu ate mu mbeera ey'obuwombeefu, mu mbeera ey'okutugondeza obuwangwa busigale nga bugenda mu maaso. Nga ttiimu yaffe mugiraba Senga Amida waali naye kyamukutteko wamu, abalala bandigee nti bakojja kibakwatirako kituli basajja ffe tunyumirwa ensonga zino okusingira ddala mmwe. Gwe bwetakikola ne tutajja oba oli awinza obutafunamu, naye ekinyigiriza abazadde b'eggwanga abaami tutambulira mu yensonga lwaki mu mbeera y'omusajja okubeera obulungi omukyala lubiriizi lwalina okubeerawo. So yensonga lwaki tuli wano, era tusaba bye tugenda okwogerako bitambule bulungi mu mbeera ey'obuntu bulamu, so tulabike nti obuwangwa bwaffe bugenda mu maaso. Ebintu ebyatandikibwawo emyaka n'emyaka si kirungi kutandika kuzanyiramu ate mu katikitiki. So bwe tuba nga twagala obikyusa era tukiwe emyaka nga bye gyakabeera, kubanga bajjajjaffe bino ebintu baabikola, tuzze twenkaleginga abaana baffe okubikola. Ate ne mu nsonga z'okusengeka bassenga ne bakojja bano bananjulira, ekyo ekintu kiri mu bintu ebitaano ebisookerwako kibaagala okugjawo. Kitegeeza omukyala bwe bamutemako omukono oba bwe bamuggyako eriiso erimu ku bukyala bwe oba ku byute ye gy'abadde alina efaako ebitundu ebimu. So tetukkiriza bakyala baffe bwe tubadde twenyumirizaamu abalungi kutandika kubatinkatinka ate mufuuke babi gye tuli. Ndowooza kujja Kevin mumulabye wamu ne kojja Kimbowa. So twagala ebintu tugenda okuteesaako tubiraba omulamwa gwaffe mugulabye, temuliimu kwekalakaasa, wabula twogerera ensonga zaffe za byabuwangwa zisigale nga zigenda mu maaso. Nze Senga Hamida Namatovu mu Hamida Green Charity Foundation. Omulimu gwange kugabana n'abantu abali mu maka. Mu maka omwo mulimu ebintu bingi, ate ng'obuwangwa bwange nze ndi mukyala Muganda, eddiini yange ndi mukyala Musiraamu. N'olwekyo ntuusa okulumwa kwange oba okunyolwa okwemu mu mirembe nga nakuwalira Madamu Minisita. Madamu Minisita ffe watukosa ng'otandise ku kalica yaffe ng'ate okola ndoze kitutadde wano olwaleero kyekyo ekikolwa kye wakola, ng'oddira ebintu ebifuula omukyala ow'amaanyi oba ebitufuula omukyala oba obuwangwa bwaffe ebibufuula obw'amaanyi ng'obiteeka mu lujjudde. Nvumirira ne sekuvumirira yenna ku lwange nti saagala ekintu ndowooza basandyagadde ekintu bwe kito kiddemu, kubanga buli lw'okola obukyamu n'obeera ng'oteeka ebintu mu lujjudde, buli lw'oyingirira kalica olina abantu bangi b'okosa. Okuva olunaku kino ekigambo lwe kyayogerwa ne kifuluma ku mpewo oba ku ntimbe z'amawulire zonna nti obufumbo bwokka obwakonooneka obundeese wano njogere nti ntuuseyo okulumwa kwange, kuba lino eggwanga lyaffe oba ne Uganda ensi yaffe buli muntu alina eddembe lye, nti abantu bangi nnyo minisita ky'otaategeera we wayogerera singa waddira kalica eno nedda munda nga bwebadde tetukugaana kwogera, naye genda ng'oyogerere mu bantu abatuufu. Ebintu bino by'oyogerako biringa bya muzaaliro, nti abaana baffe baavudde dda ku mulamwa batandise okunoonya biki ebyogerebwa biki ebikolebwa. N'abaami baffe abalungi abadde bagumiikiriza bannaabwe oba olina oba tolina kye wali weekoledde, oba mu nsiko watyayo oba enku zaakuyinga obunene, kati bonna bonna baatandise dda okubinoonya. N'olwekyo nze nvumirira nga ngamba nti kalica esigale nga kalica, ne minisitule eyo bakubuulire eddala ekituufu ky'olina okukola kiki. Twagala obutawabya baana, tetwetaaga muntu mulala yenna kuddamu kuvaayo ku buwangwa bwaffe n'obutonde bw'omukyala n'addira omukyala omulungi n'amujjulira mu kompawundi wakati. Ku kino mulimu ekinyigiriza nti abaana abato boonoonese bavudde ku mulamwa olw'ensonga eyo, nti n'abaami abafumba amakaffe ge tuzimba minisita nago gaava ku mulamwa. Nze ngamba nti akaseera katuuse wadde nga olabanga ekikyamu wandivuddeyo n'obaako kye weetondera ensi eno oba eggwanga lino naddala mu buwangwa bwaffe, kubanga minisita ekintu ky'ojjawo kimaze nakyo emyaka lutotto. Ate ffe tutunulira abaali babikola
baali ba mugaso nnyo n'okusinga olwaleero bwe tuli. Tukkiriza nti ensi ekyuse, buli kintu kigenze kikyuka, naye bw'obanga oyagala okwogera ekintu ekinene bwe kityo, genda mu b'obuwangwa mu kalica eyo y'abantu abo, bakalica olidde oyogere nabo. Singa minisita nga wavaayo n'abakalica zaffe, ffe tetusobola kujja gy'oli, tulumba bakama baffe ne tugamba tukyusizaawa, tukoze tutya. Ekirala, oleke okwonoona amannya gaffe abamu abagabana n'abaana b'abannyinaffe, abagabana n'emikwano gyaffe abafuna obuzibu ng'abantu, ng'okozesa entebe y'ennene okumenyaamenya oba okulinnyirira obuwuka obutono nga bumunyeera, ng'olinnyirira kalica zaffe ng'okozesa entebe ennene ng'olaga nti nga ggwe w'obuwangwa. Olwekyo nze neegayirira n'abalala badde tebanavaayo, tusaba minisita yeetonde, ffe abamu atwetondere kubanga tuli bakyala abaakoledde emirimu gyaffe abatakyalina we tugenda kwekweka tujejjeko, n'olwekyo aleme okulumirirwa abatini ng'abangi aboonoonye. Ate abaana b'ensi eno nga ntunulako ne mu Bayibuli ebitabo ebyawandiikibwa edda, bwe tudda mu Sulaimaani, nabbi Sulaimaani, tujja kulaga nti omwana yennyini alina kukwata buufu bwa bajjajjaabe, so buli lw'onaabuvangako jjanga kuwaba. N'olwekyo talina mpagi zatutemya mu buwangwa ze tutaasangawo, naye tusobola okutereeza obuwangwa naye nga tetuvudde mu buwangwa. N'olwekyo buli muntu azanyira mu kalica ekyo kikyamu. Bannange, omuntu teyavangayo naddala ng'omwami nga batuuse mu mbeera zaabwe ez'amaka oba ez'obufumbo, n'abeera ng'atunula mu ssowaani y'omukyala. Olwo lwe luba oluggi oluggala essowaani eyo n'ebeera nga mbikkeko. Kati bwe kibeera nga bwe kityo bwe kivuddeyo, nsuubira nti minisita tukusaba n'obuwombeefu, tetulina mutawaana gwonna, tetulina bukambwe bwonna, wabula tunyigiriziddwa mu mutima gwaffe okulaba nga minisita ate gwe ovuddeyo okulaba nga owabya abaana baffe bano abakyali abato. Tukoze omulimu guno okumala ebbanga n'ebbanga, twagusangawo. Owulidde, naye kati abaana abato bagenda okutandika, baavudde dda ku mulamwa, okutandika okulaba nti ate bino nakola byaki, ate bino nakola byaki. Minisita olaba yagambye bw'ati ne bw'ati. Nkugamba nti mukwano, weyogedde ku kigambo wakonyeko ne ku kyokutayirira. Ebiseera ebisinga bakama baffe temutunulako nga mugenze mu nsonga z'obufumbo, temutunulako wa omuntu wabeera ng'ali ne munne. Kati awo oyinza okuba nga totunulangako yo kulaba mugaso guli mu nsonga eyo. Ekyokubiri, omwami ne bw'abeera nga tatayiridde, wallahi tasobola kugenda mu nsonga za bufumbo ng'aliko akantu ako ke balina okubeera nga bajjako. Kati we nkusabira mukwano minisita, otusaasire kubanga omugaso munene nnyo gwe tulina mu baana baffe bano, ffe tubazimba okubeera nti omukyala alina okuba bingi, alina okuba kubanga abaana babivuddeko. Abaana bagamba senga nedda, naye nga nkugamba nti mukwano sikutulugunya nga bwewavuddeyo n'okikola ki n'okyogera, sikutulugunya, wabula okuuma obutonde, okuuma ate ne Katonda teyali mukyamu. Bannange, funa omwana wa myezi 2 omugalamize wansi ku mmeeza yo, ojja mulaba nga Katonda yabitonda ng'era gyebiri byetaagisa, tubyetaaga. Hajati Maimuna Nayiga Nalongo, singa w'eggwanga. Kevin Gita mukyaddondo omusajja wa Kabaka, erinnya abantu be bali mu field, nze Kojja Muwomya. Okwawukanako ne ku bannange bano, buli omu weddaga minisita tusaba. Nze minisita nkulagira bulagizi, nkulagira. Mutera okugamba nti leave the issues of the journals to the journals. Ensonga zaffe ez'ebyobuwangwa n'ennono bitulekere. Nga tonna bagenda gamba Musebbeyi nti mulekeraawo okujabulajabula omuntu oba obutonde bw'omukyala. Sooka ogende mu culture leaders b'Abasebbeyi obabuuze
bibagasa kibino ebyokucopola twagambanga nti abagisu bateeka ku bannaabwe embeera y'obakomola mwana watu tukitegedde ebiseera bino nti okukomolebwa bulamu twalowoozanga nti buli muntu omutayire ye musiraamu munengenza okuzuula nga n'omwana wa Kimbwa n'owa Kitonsa tali musiraamu akomolebwa obweno is part of hygiene bwe tujja wano ewaffe tewayingiridde baganda bokka oba Buganda era kino kazo tekiri political naye wayingiridde ennono oba yagadde okasukayo kakayinja ogambe ddala enjuki ziruma oba teziruma nga siziraba namannyo mwana wattu enjuki eruma era nkambwe ow'ekitiibwa nkulagira otuviireko ddala ku bintu bino totunuulira ng'abakozi b'essente fe tuli bayambi olunaku lumu watuyita mu ofiisi yo ate n'otwekweka twali twagala tukubuulire nti oba n'emiiso gye mwatuteekamu simu tulina okugwa kuba mwatugatta mu bayimbi ne bannakatemba omuntu bw'ajja ewaffe abazze mu counseling omusajja nkuba emiggo nze njagala kumuviira nti nedda tuwula tukole bwe tuti munnakatemba bw'ate bwakola omuntu najja nagamba Kevin nti wangi nti nze ndi single mother naye nti omwana wange omweyabiza omubuulira amakulu g'ekibira n'ensiko nkoze ntya n'omugaba senga we baluwa nti nze nalokoka ate bo si balokole n'abalaba ng'abasamize nze omwana muleese mu mmwe ayina ensonga ye tulina amasomero no tumanyi mu Buganda ag'amaanyi amalungi ng'omuzadde yo olusaayo omwana we amulinda bulinzi kufuna academic ate n'ebya wansi bitereere munnange lwe najja mu ofiisi yo nja kukunnyonnyola emigaso gy'ekibira gyesitayinza fulumya ku mpewo wano wazannyidde ku nsonga ey'ettabu n'Obuganda wabuwemudde ate n'odda ne ku minisito y'emmengo naye n'ogigalabanja kubanga gy'obadde olina okusooka n'ogamba abantu bali nti abaye mwategedde muyite abantu bammwe ab'ennono tubabuulire ABCD so si ggwe kuvaayo eri kansubira nti minisita talinaako bantu bamukyalenjinga mu ofiisi ye abaagala ekifo kye bayinza oyo bamuwa amagezi amafu okumujja ku mulamu avumwe ow'ekitiibwa muggyemu obwesimu bo batwale ekifo kye naye banga si yeeyo ensonga tujja kuyitayo olunaku lumu tumunnyonnyola emigaso gy'ebintu bino fe weetuli tozanyiranko kibira omuntu alina olusekese n'omuntu alina ekinywa n'omuntu alina obusammambiro enjawulo weeri obusanso njagala ogenda ofumba ekyayi ng'olina buno butibwa abumwanyi woneze bayita enku z'omukolo nti mabuledi weeri waliwo edduwa tulina enku z'edduwa obulidde tulina enku z'edduwa ne tugamba nti twakoze omukolo tulakuliisa abantu 5 ewo tebuwa busekese bubiri mwana wattu tebuwa busekese bubiri so minisita va mu bintu by'obuwangwa fe tukwate bulungi bw'oba otwetaaga kuba tulina banaffe kumanya ne bakkojja ne basenga wavudde kuki okutankuula ebintu bino tuyite fe weetuli gwe mutuuza fe tugenda okukutuuza ku olwo gwe madamu mutuuza tugenda kutuuza ku olwo tutambudde ensi eno yonna nga tugezaako okubuulira abantu ebirungi by'ebintu bino nali n'omukyalo tugenda embalala mushwenkazi twalowooza nti tufudde tugenda kwogera lulimi ki mwana wattu olulimi lw'enkulu gatta wonna abantu baatuukanga eyo ku midaala gyaffe nga basookako ddagala lyanku sina bya bbeeyi bwe balowooza nti tuba mu kukola ssente ku mirimu gyaffe tulinga abagaba ebigabe ekyokubiri tewali gwe tukaka famire y'omuntu mwava ye mukaka nti mwana wange nalwoga otulukusa otuuse fe omulimu ogwaffe kuteeka ekyo mu nkola nakugaba spices zigenda kukola bino omulwadde w'erinnyo eri bali muluma olujja lusamba ne ku ssaawa 8 agende balikoleki balijjemu obulumi bwayitamu obw'eddakiika 10 ng'afa n'erinnyo lino obulamu bwe bwonna obw'emmaaso ajja kuliirayo empuuta aliireyo enkoko aliireyo ennyama ng'asolobeza eddakiika ennaku 7 omwana omuwala ono zaayitamu mukyoyise gwe obulumi fe mu kalica yaffe bwe bulamu bwe obw'emmaaso okuwoomerwa omusubbaawa gutonye kandi eyiike nga ye omwana anyumirwa bunyumirwa okujjukizaako kino bawanise wano ekipande ekibaddeko nti emyaka 10 emabega ate nga nayo estimation myaka 10 emabega ng'abantu bakola elongation tekitandise lwaliiro ekyokubiri madamu mutuuza omuzungu mu kujja wano twalina amateeka ge tusanga nago y'omuzungu yate ge bayita common laws baloza tetwasoma omuzungu yajja na common laws naye okyo bayita customary laws aga amateeka yatusanga nago ti omusebbeyi kino omunyoro wano omuganda wali omunyankole western jazz naffe tugiwere western jazz so buli muntu alina kalica eyiye batuleke omulaalo kyova olaba ng'atambula n'omuggo Buganda weeri omulaalo tugiyita bakuli ddala omulaalo atambula n'omuggo guno
okuva ku makya paka lwaggulu yadde ali mu nte tali mu nte apulakitisinga kantu ke kali n'abawuulu otandika obufumbo tubagamba mwekubira engatto zammwe eddagala beera nga weekubira omukono gusumuluke mulooza jimu yabeerangawo edda jimu teyabeerangawo 6 paaka abantu bazikolera mu bitu era abaana ab'obulenzi ng'osuubira oteekateeka obufumbo training etukuwa sooka weekubira engatto twagala abaana ab'obuwala basigaze ekitiibwa bw'otunuulira amaka agali successful omukyala avuga emmotoka ey'ebbeeyi omukyala asula mu nju eya kalina yakuuma ebintu bino ebitaano bye twogerako nga tusengeka abaana ab'obuwala yakola ekisenge weekiri kyajjula empisa weeziri twazibateekateeka dda eddiini tugibayingizaamu obwesigwa n'ebintu ebirala nga bimanyi bye tutambuza n'abaana ab'obuwala so ekyo ekiri paati ya mwana wa buwala kunyweza bufumbo senga Amida ekirala kyenjagala minisita amanye oba n'abalala bakimanye nammwe abazze wano mikwano gyaffe nti omwana ng'awezezza emyaka 14 mu kalisha ekulaga nti awo wokka woyogererako n'omwana wo ng'omututte ku nsiko n'omulaga n'omugamba nti kino enku batyaba bwe bati ekibira tukyebaza kubanga kirimu bino na bino n'otandika okwogera n'omwana wo myaka 14 n'olwekyo minisita bwe kibaawo kino nga kivuddewo kisobola okuvaawo ku lulwo naye abazadde banaayogera ddi n'abaana baabwe kwebyo raba nategeera ddi obulemu n'obulema obukwatagana n'abaana baabwe nga tagenze ku nsiko eri ebikoola ebingi okumulaga nti kino bakinywa kino bakikozesa banaategeera ddi ekiralawo ekitiibwa minisita ndowooza kyotaategeera ekyo kiringa paati ya bulamu n'olwekyo nze kyensingira ddala okuggumiza nti minisita aliwo ekintu kyosobola okutondawo ne tukikunnyonnyola olwa bino bye wayogedde nti bw'olaba ebinnya nga babisimye ku nguudo naye nga tibiriiko kava nsuubira minisita naawe bikuyisa bimusiba mulaajana kati ebintu ebitali bikavalingeko biteekeko bisaanikira biba birabikira ddala nti bya bulabe eri abantu n'olwekyo todda ku butonde bwaffe nga tubere tufuna kava ezisaanikira obutonde ne butagendamu emmotoka emukuba mu kinnya n'avaamu n'eddoboozi tinnyabo n'avaamu n'eddoboozi n'olwekyo tusaba ove ku bino obirekere bannyini byo bw'oba tobimanyi biweebuuze kuffe tuliredde tetulina kye tetukulwanyisa naye tujjira abaana ku mulamwa kuba tonna tulagawo ogenda bateeka mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okujja ekisookera kya byonna ministry kyeyerabidde ministry emyaka nga 2 emabega basatu yayina kye tuyita PAL program. PAL program kitegeeza program for enhancing adolescent productive life. PAL program eyo yalinako oko program eyigiriza okukyala ensiko and it was under Ministry of Gender, Labour and Social Development Chempantino Madam Peace Mwali currently addeko ke mabega akole government yali yateekawo enteekateeka eno nga batuma abantu abakuzeemu nga basenga Amida ne batuma balondanga ne age ne batunuulira abaana abo ewaffe mbende yaliyo era nze gye nkulidde PAL program eyo yaliwo nga government yegifacilitatinga nogifacilitatinga okusobola omwana okusoma okumanya nti wadde osomye naye bweteekerateekera otya mama minisita nga nzize ku nsonga y'okukyalira ensiko first of all ffe wano mu Buganda obwaffe omwana omuwala okumuulaga nti akuze oba okumwawula babangi nnyo abakedde ku makya tosobola ye omuntu bannange nze kirina n'ekintu kino sirina nabwe nkyogerako kubanga omuntu eyamanyiira oba eyali abaddeko n'omuntu eyatyaba enku bw'alaba ono atyatyaba aba amutwalanga mwana muto aba amulabanga ekyawula mu mbeera yonna emmere minisita bwe baba baali bafumbiddeko ku mmere ensuulemu eri neetokota nga tekuliiko kawuuwo nga wali olidde ne ku mmere ennyige omanyi chance embi toli musajja wandikedde ku makya n'omanya chance embi toli musajja kubanga ffe kye twandikoze singa minisita yabadde musajja nga yavuddeyo n'akeera ku makya n'ayogera ekintu kino twandisose mugamba nekyokulala minisita erina ssente ezisobola okukeera ku makya n'ekuŋŋaanya abantu 100 ne bakuŋŋaanira ku City Square baawule kabeere kalulu nabo baddemu baawule babuuze abasajja nti bannange abaagala omukyala eyatyaba enkuye baliwa n'abataagala minisita bw'onoofuna abantu 2 olinga bakugamba nti no tetubaagala ojja kukeera ku makya wallahi ya Mungu awukeera ku makya okole ki ogambe nti nno ekintu ekyo kibi ne bino by'otuleetamu nti nno science bino by'otugamba nti no bannasayansi bagambye nti omukyala bw'aba yakyalira ensiko n'atakyalira nsiko embeera yaabwe y'emu nyabo tokeeranga ku makya enju yonna efa nsereka nansigalira mu Lunyala Nyimbe
the scientific evidence Yes. ayina we yagirabyeko yes ate alina kali ke yagambye Kaliwa. simanyi abakyala bonna baba be bamu nga akyali n'atakyali Eh. tukikkirize nti omukyala akoze ebintu bino sexual activities ze ziba waggulu nnyo okusinga omuntu atannagenda emmere y'akaveera n'ey'omuwumbu era yes gitiddeko nakawuwo tutunulira embeera yonna yonna minisita twagala kujjuliza kintu kino tukikuterewo ng'omuntu abakugamba tuli baami tuli bakojja tetumanya Tetumanyi. obuswandi Eh. obuli mu kintu kino ekyono bweba mmwanyi n'ekyokulala appearance bannange tutunuulire nnyo minisita olwaleero luno amatu gano amatu gano ne bwe babeera nga bakedde ku makya ne basalako bino byonna omutwe guba gulabikanga kiwuduwudu ye mwana omuwala atekyalidde ensiko yeye mmwanyi nti bayituukire olwaleero luno ne bwokeera ku makya gangu bakusaleko amatu kati olwaleero luno appearance y'omwana omuwala ogenda bakyusa era tuli worried nnyo ffe nga bakojja ne basenga nti amaka agagenda okuddako Gayinza obutafuna ssanyu limala. Gayinza obutafuna ssanyu limala abaana bawala batuuse okweyombekera abaana bawala batuuse okukera kubanga omusajja yenna tubalabyeko bangi nnyo akedde ku makya najja n'akugamba nti munnayina omusajja yantadde ku pressure abantu babirinnyidde ennyonyi abantu bakoze batya n'ekyokulala kino kya buwangwa minisita mutuuzo piisi ekirungi piisi ndoza kitegeeza ddembe tukusaba mu ddembe maama nti mu nnaku ezitali zaawala ng'abantu abavunaanyizibwa ku kino twagala okuddibwamu mu butongole bwe kinaaba kiganye tugenda kukeera ku makyaffe tukuwe ekiwandiiko tukuwe ennaku 6 kuba ne bannansiko beetegese atuddemu otubuulire kyavuddewa kuliko eya complainize bwe kuba tekuliko eya complainize gwe wakijjeewa era omuntu gwe wakedde lutya n'okola estimate eyiyo yaloosenga amini yaloosenga amini ku bayimbi minisita kyekyo nze kojja kimbowa mu mbeera yonna maama minisita mu kiwandiiko kye yaleese yategeezezza n'agamba nti no okukyalira ensiko bintu bisatu okusooka kwa byonna yagambye nti no abaana bagezezzaako okulabika nti no bakola kiboonoonekeramu ebyo ebintu lwansonga nti omwana omuwala bw'akyalira ensiko mu myaka 14 oluvannyuma ng'agenda ng'ayonooneka ng'amanya nti nebya sekisi bitandise kino kibaddewo ebbanga lyonna baakeranga ku makya abaana abawala ne babatuma ffe we tukulidde mu maka ng'omwana omuwala bamuwa obudde obukola ekyo ekintu babatuma mu gurupusi na buli kimu ekyokulala peyini gy'ayogerako ffe peyini tetugimanyi ekitegeeza muno olwaleero luno bagenda tandika kutugaana kusenya nti munange naakasenya bw'okakola bw'oti oba bagaane muntu nti nno bw'ozaala oba bw'okola otya kubanga bw'ogamba omuntu nti nno ekyokukyalira ensiko ekintu kyakolera ennaku nnyo oba mukaaga ndabayo kojja twabeeranga mu primary school amannya n'eddoboozi nze kojja mubalulo nnyini gwo omutima ogulumirwa eggwanga nga tuli ku nsonga za minisita nti ensonga ze yayogedde nze ŋŋamba nti nno tazimanyi oba tamanyi giwayi gye zaatandikira ebiseera ebisinga nze ntera nnyo okugamba nti minisita bw'obanga ekintu kino wali tokimanyi wandibadde osooka okwebuuza ku bantu abamanyi nga waliwo kojja ne basenga n'omanya nti nno ekintu kyengenda okwogera kirimu omulamu oba tekirimu omulamu olw'ensonga nti okuva edda nedda kino ekintu kyaliwo nga kya bulambuzi era nze ŋŋamba nnyo nti nno wano uganda yaffe okufuuka nti nno nti yankizo nnyo eri mu mawanga amalala kitegeeza nti tulina ebyobulambuzi bingi nnyo byebyo ebyokukolaki ebyokukyalira ensiko era omwana omuwala owaawana aba akyaddeko eyeebweru abeera wankizo nnyo okusinga omwana omulala avudde mu nsi endala olw'ensonga nti ebyawana abantu bano bamanyi ebiki ebyobuwangwa kati kwe tugamba minisita mutuuzo piisi nti nno ekintu kyewabadde oyogera twandibadde tugamba nti wano we tutegeka emisomo ne tubagamba nti mujje tebatera kujja so twagala nnyo nti nno we twategesa emisomo nammwe baminisita mwenyigireko nnyo mu misomo naye nga mukola ki nga mujja bwe munaba muganya okujja mu misomo tusaba mutegekawo ki ofiisi ewammwe ku palamenti tujje tukole ki tubasomesa ebintu bino kubanga ekintu kyotamanyi tasobola kiwaako obujulizi nti ekintu kiruma abaana ab'obuwala kojja nnimbyemu ekyo kati nze mbadde ŋŋamba mu bigambo byange bitonotono minisita kuba nnyo olabe nga onoonya abamanyi ababitegeera bakunnyonnyola ekintu kiwali oyogerako kitegeeza ki tujja kunnyonnyola ebirungi ebikirimu kubanga ekirungi ekiri nze senga w'abaana Rohman Nabukenya ensonga eno minisita simanyi na nsonga ki gye wakoonyeeko lwa nsonga olina akantu ke wataddemu nti ne minisitule y'ebyobulamu simanyi abannasayansi tebalina kye bakimanyiiko kankusomeseyo kino maama
ffe gye twatandikira bajjajja baatugambanga nti omuntu atakyalidde ensiko tazaala naye mu kiki ekyekusifa ekyalimu kankikubuulire mukwano gwange omukyala atakyalidde ensiko essaawa y'okuzaala bw'etuuka w'oyawulira ne wejjusa bwe tuba tuzaala omwana essaawa ng'etuuse omuntu atakyalira nsiko 80% minisita bafuna wuzi era abaami abandaba kati omukyalawo ng'afuna wuzi ng'azaala gw'ogenda okunnyambako nnyonnyole minisita omukyala eyakyalira ensiko obulungi essaawa y'okuzaala bw'etuuka omubiri guno gumuyambako ekifo kiri okugaziwa omwana n'avaamu nga tafunye wuzi n'etya n'emu n'olwekyo minisita bw'ogamba nti ab'ebyobulamu tebakwatako bakama baffe abasawo abazaalisa muveeyo kino mukimanyi bulungi omukyala atakyalira nsiko 80% bayulika nga bazaala omukyala eyakyalira ensiko omwana afuluma bulungi mu wiiki emu wiikisi 2 aba ateredde abakyala balina obulumi minisita obusinga ne bw'ogamba nti omuntu waaba agenda okukyalira ensiko alumizibwa ate wuzi ziruma nnyo omukyala afunye wuzi amala omwezi mulamba nga n'okutambula tasobola omwana akyalidde ensiko ekintu kya ddakiika ntono ng'atereera minisita maama muyinza okuba mwe muzze mu Kampala musomye ebitabo byammwe ssente muziina ffe obugagga n'ebirungi byonna bye tufunye minisita nku ndi omu ku bayingira Kampala nga siina kantu yadde akamu nina ebyapa mu Kampala nina buli kimu minisita enku ate waliyo abalinga nze nga ggwe enkuuze ze zimuyambye okubaawo minisita abaami neewuunya nnyo ate nkizudde lwaki bava Kampala road ne bakka downtown ne tubakolera kye baagala nalinga nkyebuuza abaana ba downtown bategeera enku abatazitegeera mukuume empeta tukuume abaami bammwe nze ensonga zange nakwogera ensonga nga 2-3 ku kintu ekyo saagala kirwako bisinga babyogedde bakojja ne basenga omugaso gw'okukyalira ensiko kuva dda nga bakitugamba bwe bukuumi bw'omwana omuwala yenna era kino nkikukakasa minisita kiyamba nnyo okugamba nti balumwa okulumwa kusinga wali ng'omwana bamulepinze omwana omuwala ekintu kukyalira nsiko kiyambako nnyo omwana omuwala ne bw'aba asanze evvubuka lino lisedduvuto akawungeezi ne limukuba ekigo agenda okuba enduulu omwana eyakyalira ensiko mumusanga ne mumutaasa nga tanaba kubaako kyamukola naye oba toyina yadde akagala yadde akakuuma sedduvudde akukwata mangu n'akuleepinga ogenda okwogera enjogo ebigambo 3 nga kyawedde so gwe mugaso ogusooka ku kintu ekyo omugaso ogw'okukyalira ensiko ekyokubiri nti ate ne basenga togenda kwongera obbagamba bannyonnyola abaana abo n'okwambala ebintu ebyo byambala balina obyambala so sikumala gabibireka mu bbanga bwoti kwata n'obyambala olyoka oyambala engoye z'endala n'otambula ng'ogumidde bulungi omugaso ogusinga obukulu mu ebyo omugaso gw'okukuuma nti tebasobola kuleepinga ogwo gumu ogwokubiri ffe lyessanyu lyaffe ng'abaami naffe lyessanyu lyaffe ng'abaami olina otambuza engalo ng'olina kyokwatako ng'okiwulira so sikwata ng'olinga akwata mu kamwa tufune okumanya n'okutegeera tuyambibwe tuleme kuwabya ggwanga lyaffe kalica yaffe esigale nga kalica minisita tukwegayiridde tetumanyi ebigambo ebimu tutidde kubyogera bwogezi ndowooza naye bwe tuba tusisinkanye nga tetuli ku mpewo za TV na radio twalibadde tukubuulira obutuufu bw'ekintu ekyo era walivuddewo ng'okkiriza